Oli omusajja wansasagge. Tuli kunsasagge. Abe Masaka mukanga. Musasagge. Sasagge media. Sasagge uli ekigambo kyokka. Binawo ne roje Masaka. Batasasagge. Busiwa. Guest house. Busiwa guest house teri abutegeera. Yes. Ne nanyiniyo naye ne nanyiniyo erinnya lye laba muyita Busiwa. Kati business zo ne singo obungi agenda azisako Busiwa. Omala bulwala n'obulya Busiwa. Wange nkugamba eki. Lodge z'omusajja oyo ziri Masaka. Naye zaayitimuka. Ekintu ekyaziyitimula kugenda buli muntu amanye lwaki baatumawo Busiwa. Era buli muntu yamala kugendayo n'omukyala n'alyoka amanye nti moto ziringa eza bulijjo n'alyoka era omusajja awo sizoni abantu bebayayanira lwaki bagiyita Busiwa. Oyo omusajja bwe yagaggawalira. Erinnya kikulu. Erinnya ly'obulandiza ekintu kiba yali kulu nnyo. Wati bannamasaka babifaako nnyo. Yes. Amanya ga lodge mazibu. Kyobola agule emmotoka ye n'awandikako ekigambo ennyuma okubonaabona si kufa. Balekedde emboozi. Kwasakatulinze yo. Kwasaka yo eriwa. Naye lwaki ati balangira abantu b'e Masaka amaalo bagamba ebyo naye mussaako munya n'ekyoya mu mmotoka wano ku dashboard n'ossaawo ekyoya ku mmotoka. Lwaki abannamasaka babatumanyira nnyo? Lwaki bagamba lwaki bakisa ku mmwe ab'e Masaka? Twebaza Mukama Katonda nti naye bena wadde biri bityo naye yatuyamba n'atubonekereza akasente. Kale babasooka ne bakutyobola ne bakuvuma bigenda okuggwa nga oyo gwe otyobodde era gy'ogenda okuddukira yakuwunzise. Kati awo Katonda wakyatuyambidde naye ku ngeri gye batutyobolamu singa tetwalina Mukama kahiya babavuma amaalo bannamasaka. naye waliwo naffe bye tukola n'olabira ddanga mu butuufu amaalo weewaawo muteeka obutaala mu mmotoka Obutaala obutemagana. Buli mmotoka gy'olaba eriko obutaala Masaka. Gosobola okukyerekereza nate n'osanga munywanyi ate basookera mu Pulimo. Pulimo super. Walaba ambasada gundi bwe yagula Pulimo. Bannange mugula Pulimo super. Kuwandikako ebigambo. Ebikanga. Kati mbalekedde emboozi. Lwaki mubikola ab'e Masaka? Baganda bange. Waliwo ekyawandikako omwana ow'obuwala ndowooza yakisonsomola nnyo. Muteekako emabega. Mariam Wampomera. Taxi. Omwana ow'obulenzi. Mariam Wampomera. Era yagiwandiikawo Mariam Wampomera. Naye era bannange people should learn how to appreciate. Omuntu musiime. Musiime ku bantu. Abasajja tusiimako ddi abakyala mu mbeera eyo. Omukyala yakutabidde bulungi. Anti kati obuzibu obuliwo bwakutabira n'onyumizaako kyaliiwo ng'atanyiiga. Akakase. Kyakaza genda ndaalasa kati banaakumanya ddi nti oli muwoomu. Abantu bakyakola ebintu onyo oli omwana ogamba kuba kyaliiwo. Waliwo omukazi akuwoomera n'owulira nga tekyebereka kwogera. N'ogamba bakyaliiwo. Ng'olina okubuulirako n'ogamba musuubi. Katonda omwana wuuyo yamugonnomolera. Atabye. Wuuyo. Nanti ate nze ogamba kyaliiwo. Naye kyaliwo naye n'amusaba agenda akakase. Wali obuzibu awo. Awo nno wali obuzibu awo. Kati gwe omuntu gw'osiimye aba akuwoomedde omuleetera mbizzi ng'onnyuse. Nani? Aba akuwoomedde. Bw'aba alya era mubuuza nkutemesezeeyo bakolereyo ka delivery. Wakati ffe tulina ennamba ya delivery z'embizzi. Ayi Mukama Buli nsonda. Era nze nembanga nina date yange oba omuntu wange nga baby how are you? How is the going? Why is the Stephen? I don't know say. Yeah. Bakuleeterayo delivery what you see. Yeah. Ngetuuka. Ku date oso okuwa omwalo embizzi ku first date. Waliwo ayi akikwegambira. Nagamba nti baby lwaki tontwalako mu mbizzi. Twalako mu mbizzi. Nga mwana munyankole. Wakati nze bakimanyidde danze eri musajja wa gundi mubizzi. Era kati oli ajja ng'akimanyi nti jjajja ajja wa musajja omubizzi. Era yakugamba nti nawe onantwalako ddi mu mbizzi biki ng'ofuna akadde nga mugenda nga mulya mbizzi yammwe nga mwesagala. Kale banirizaako ku mukutu gwa Nsagge Media tutandikidde mu Kiboozi. Twatadde mu puliyamba olwo. Tulina Shalom 256 ne Suna Beni. Olunaku olwaleero Shalom nyina kijagala twogereko. Buli muntu mukwano alina ekintu kye yali akozeeko n'omaliza n'okyejjusa oluvannyuma ng'emmando emaze kwamuka. Ogakinoze kasemmando kayiwe kuvaako. Eri ekiramwa kye kyekisigo. Kayima emaze kwamuka. Ekiramwa kye kyekisigo. Emmando akayima eza okutema ku jjoba. Olumala emmando akayiwa. Kasite kwamuka kayiwa n'agenda. Ogakinoze nkikoze. Waliwo omunywanyi wange baweerezaako nude. Baali bakyatinga n'omuwala. Ye lwaki mukweka liri puzzle.
Era puzzle. Yakakuba genda ogule mmotoka nga yakafuuka sita ennaku nga nnya. Oba sitanga bwakamuyiikira. Kati abo bwe oba sitanga bwakakuyiikira. Abaana ab'obuwala batawaanya. Bakutawaanya. Kati lunabe. Dikiti. Yabaleko. Obeerawa. Omuwala mukono. Bambi. Bitambula bite. Kati mukaziziŋŋana abo baba bakyatinga omwana agenda musindikira ekigambo. Pazo n'akizoominga. Nazzaayo. N'azoominga nazzaayo. Nazzaayo message wankisi. Emukono oli side. Sanga ziri 8.9. Naye olwalaba ekigambo. Oli side kinjije kati. Ate abakazi balina effujjo. G'omuwala Wantoni. Ono namugamba bwe ntuuka ku kigende gundi kukikwata enkoko njeru. Ngenda kukubira. Omusajja netunulayo. Mwana wa maama yankubira si mwana wa maama wangi. Nyezeko wano mukono nja kunyumizana. Abakazi bategeera obunafu bwaffe. Okimanyi nti nno osobola okubeera ng'okyatinga n'omuwala nga tobirinako. Mukabunyo naye bannaye n'agenda akusandaga n'akuleeta ogenda kulanga abakosewo mu katu wa kuteeka n'akugamba nti nno ndi mityana. Kamtyana sajiki otuuka ennaama oba nkoma wano. Nina omusajja eyanzisa enseko. Omusajja oyo twali tukyakola kaliyoki ebiseera ebyo. Kakati twabanga tukola kaliyoki twabeeranga n'ebyana ebyobuwala ebyabanga binyirira. Kale ebyana ebyobuwala ebyo byabanga binyirira abasajja bayagalanga obyettanira naye oluusi nga tebalina ngeri gye basobola kubituukako ebyana ebiwala ebyo kati nga baba balina okubeera nga bayitira ddala ate muffe abakola nabyo kaliyoki. Kati omusajja oyo yalina maneja wa banka musajja nga wakitiibwa. Omusajja oyo n'agenda ngamba kino kisawuda nkifunye ntya nkyagala ne mugamba nti nno ate kibadde ki weekiri ngenda kikutegeereza kati naye nga ku kitiibwa kye kisawuda era kiba kimugaanira ki nga ddala kya kaliyoki. Ate era n'ebiseera ebyo ebyana bya kaliyoki birina engeri gye byekwatakwatanga mu ssebo nga bibeera n'ekitiibwa. Waffe ate twakolanga kaliyoki ng'ate n'okusoma tusoma. Nze abaana abasinga bwe nakolanga nabo kaliyoki kati nga mu Kilabu Idols bonna baalinga bawala nga basomera ku Masaka Seeke. Kati abaana kubanga kaliyoki yava mu masomero kati abaana ne bagenda ate bamuzza mu mabaala. Kati abaana baali bakyasoma ffe ebiseera bye twatandikiramu kaliyoki naye ate Sawuda yali tasoma. Kakati Sawuda omusajja ngamba nti nno ekyana ekyo tukoze tutya konze tugenda kutetenkanya tukifune. Kakati omusajja akakodyo ke yakola nga yayina emmotoka y'eddaabo kabini n'agamba nti bwe munaamala kaliyoki ngenda bassaamu mwenna buli omu musuula ewaabwe malirize nga Kisawuda kyasigazzaamu mu mmotoka. Munange musajja ng'atuvuga nga musanyufu yali munankole. Banne muri mutya abanaye baramutusanyusa tubagara boze bannange naye ng'emmando kayima mukozesa ebyo Kisawuda kiri wali awulira buli kimu buli omu yamutwala ewaabwe ku mulyango. Kati nga basigalamu ne Kisawuda bokka babiri nga nze mugambe manager nze nkuggyeko engalo nze kuteeseteese nga ne Kisawuda nakyo kigamba Sawuda wajja okuggyeko engalo nga kigamba nti weewaawo nange gu Sawuda nga gulabika tegwakibayinga bulungi gwo gwagala kukyamuukiriza nze. Omusajja amaze okukola emirimu gyonna gumugambye mbuno tugendeko ewaka mbu tugende kyangu tugende male okuteekayo baaga yange abawala bakaliyoki banyi babeera ne baaga zaabwe male okuteekako baaga yange wano ewaka emala okugiteekawo nzije nkusange tugende. Musajja nga agipaakinga ku kkubo awo nga munyenda awo nga maaso gaziriddamu waliwo n'akagundi akaali awo akabaala owabeeranga bagundi banneekolera jange awo. Kati naye gwe obalamu awo wewati awo musajja mukulu we yapaakinga. Musajja mukulu bw'apaakinga nga Kisawuda kivaamu n'ebbaaga kifuluma. Maneja nga alinda eddakiika 10, 2, 3 Sawuda tadda. Emandwa nga maneja amaze oddagiwandiikamu mu bwongo agitegeezezza bagenda kulya. Leero guggwa tugenda kulya. Ogenda kulya bwe buzibu obwo. Omaze okunnyonnyola emmando ogitegeezezza nti olwaleero keetonye kagwake kulya ogenda liyo omuntu. Munnange essaawa teweze
nga Sauda talabika. Manager akyali Quirax. Manager nga manager n'asooka asirikirira n'amagamaga ekyokukola omutima ne gukkiriza nti kituufu ekiwala kidduse naye ate ng'emmando emugamba nti nno wantinkudde edda nze nina okulya. Omanyi omusajja kye yakola? Amaka ge gaali Mbalala eno nga yajja kukolerayo obukolezi mu kibuga Masaka. Omusajja yajja yavuga emmotoka n'agenda Mbalala ewali mukazi we amaka ge n'agenda n'asabula ne bamuwa. Bwe baamala omuwa n'agivuga n'akomawo mu ttawuni e Masaka atuuka ssaawa emwezi okumakya. Emmando yamutwala Embalala. Emmando akayima yamutwala Embalala. Kakati kyekikolwa ekyo Kirala nnyo. Tukoze ebintu. Sauda teyamuwa paakati. Tiyamuwa kyamwebuzabulizaako ne kidduka kiti. Ebyana byabeerangawo ng'omanyi empewo z'obwavu zikulondola. Omusajja yali manager wa banka ng'akasente abaamu nako era yayingiranga Tropicana awo ku kibaala bakiyitanga Tropicana ng'ayingira ibbaala n'ekyankala na manager ayingidde naye yasaba Sauda yali tamanyi na kuwandiika linnya lye. Ekiwala kyamu usanga kiwadde abatalina magezi. Ekiwala kyokka ate era abawala bebakusoberera asobola okulekawo omuntu oli yagamba nti beekyangira ku bantu balamu ne beetuuka ku kulubba. Otagala n'obulenzirenzi. Omuwala asobola okulekawo ng'osobola omumalira ebintu bye byonna n'agenda atagala n'akantu wabula after a period of time n'atandika okwekubisa obusimu obw'ekisiru. Banange waliwo ebinkuttemu naye nga yagenda n'oluntu olw'okuba lwambala obukanvaasi. Abakazi batomedde. Naye nze ne wadda simusonyiwa ate simuwa buyambi. Anti kati olaba waliwo abantu ab'ekika bwe kityo asobola okukomawo n'omubalirayo ekirivengi noga nti kansooke nduleke lwegonzekaze ludde n'ogenda olubalira ekirivengi n'ogenda olukola ekikolobero kyerufa nga lukinyumya. Sina sakunyumiza. Olina gwanyumiza. Naye nakunyumiza. Bali Masaka eyo. Yannange. Divengi Bali nyuma. Masaka eyo. Tagaza. Bakubonyabonya. Lwali lw'amaanyi. Lwalina restaurant bwe lwali lukolanga ya bbeeyi. Ng'ogendayo n'otala n'olyayo ey'ogumu ekitundu ey'e Masaka nga bw'omanyi nga waliwo gye wali osobola okulya ey'enkumi ne bannange olwana lwatambulanga luti ne lugera n'oga nti kituufu lugenze. Yeyeyeyeye oluntu lwefudde mukoko. Laba mba n'akayingira Kampala bwe nti akajinkanyenyeza keggudde. Lukuluwuliza wakikuba. Kubanga ujjanga n'olutu naye nga terutereera mu layini. Kati ne baŋŋamba nti mbu gwe lukwana mu kalenzi bakola nako mu restaurant kali mu kiyungu. Kuwulira mbeera eyo. Mbu akantu akamulemeseza okutereera mu layini kali mu kiyungu. Kakola mu kiyungu. Ne ŋŋamba nti kale nkigyeko engalo n'endaaza. Nyingira Kampala nyenya akaji kange keggula kankubira. Ne ŋŋamba otyo Mukama weebale. Suna nze Zulufa. Ati nakola na katika kyandojja. Wakasasula bubi nnyo. Wakagana. Wagamba tompa. Yakasasula bubi nnyo. Omusajja Muganda. Okukyogera. Kyenakola yakimanyi. Olunaku lwanjagadde twogere ku urinary tract infections. Endwadde ezikwata mu mukutu gw'omusulo. Endwadde ezikwata mu urinary tract system ziyitibwa urinary tract infections oba UTIs. Zikwata ensigo, ne zikwata akawago, ne zikwata n'oluseko olufulumya omusulo. UTIs zino kyekizireeta zireetebwa akawuka kayitibwa E. coli, Escherichia coli. Kano kabeera ku surfaces enkyafu ng'omuli ebiyigo, abatooza ngoye mu bwangu ez'ebitundu ebyekyama, abantu abatambula eŋŋendo empanvu ne baluwa mu ngoye banguyirwa nnyo okufuna akawuka ako. Kasobola okuyita mu kwegatta singa weegatta n'omuntu akayina, era kasobola okuyita ne mu anatomy ey'omukyala kubanga tumanyi nti abakyala oluseke olufulumya omusulo lumpi
kati bw'ogenda mu kifo ekikyamirwamu oba bw'oba onaaba kanga okukwata okwawukana ku mwami newankubadde naffe abaami tubeera nako olw'okuba tusobola okukajja mu bifo eby'enjawulo oba ku bannaffe. Omuntu afunye UTIs zino afuna bubonero ki? Ekisookera ddala urinary tract infections zireeta okulumizibwa ng'ofuuyisa omusulo, kireeta okufuna okulumizibwa mu ndira kubanga akawago kaba kazeemu amabwa yemu ku paati ya urinary tract system era ofuna kye tuyita bladder cystitis, inflammation y'akawago. Munagamba bwe mba nnumizibwa omusulo nguwulira gunnumira wano mu ndira lwakuba nti olina obulwadde bwa UTIs. Buleeta okufuna lower back pain, abantu abasinga balumizibwa omugongo olwa UTIs zino. Naddala omugongo okukuluma nga gubabuukirira ng'olinganga gwe bataddeko olweje. Abantu abasinga batera okufuna ekizibu ekyo kiva ku UTIs. UTIs zino zireeta okufuuyisa omusulo ogulimu ekisu kuba obuwuka buno buvunza omusulo, butera okuleeta fermentation ne inflammations ez'enjawulo mu bitundu ebyekyama kyandojja amutendera mu kyebikwa nebakanda ku TV kagamba embwe kagikyusa tombulira kisirani tombulira sebwato kakulekere Shalom ono tugenda maaso n'ekibozibozi kale oyo bamita Suna Beni ku mbuutikizi kati olivayo nga weeyitaani Suna Beni ku binyanya ng'okoze omudaala Suna Beni ku mbizi tukyagenda mu maaso atulina Shalom 256 tuli ku bintu ebikoze abasajja bye bakoze mu mukwano yotalyerabira n'osigalawo ng'onyenya omutwe ng'ogamba kino nze nakikoze oba teyalinze nga waliwo emmandu eyali ekulinnye emmandu yali ekulinnyeeko ng'olina omuntu gw'olinze nalindako kakawala wenkalinda ogeteekeddde omize ka 10 omanye okweteekateekera omuwala nga shiwaddirwa kakasizza ajja obusimu n'obukuba ng'akulaga nsimbudde ndi wano kankuwa boda omulagirire yogerako naye akagamba ako kamanyi kwate wa boda omulagirire ako kamala byonna awo omibya ka 10 awo sagamba kaputulu kaliwa nowesetinga n'olega ebikya ngenda okulaba eyangambe mu dakiika 10 dakiika 2 enkuba essimu tebakyagikwata 3 saawa ngenda okuddamu okuba essimu ng'evuddeko kagifuuyeeko ennaku n'ennuma ntandika okunoonya emergency omulala gwo ali okumpi awo ani ayinza okujja okutaakiriza embeera ka 10 kaleme kusala jukira kakuleeza enkaka tokyategeera amaaso gakumyuse omusajja waayima aba takyategeera kasita tuyima abasajja bannange oba kiki oba omuyimo tova ngamba nnyo atajja twewala ennyo salawo nga tuyimye tuba tetuli ffe kituufu tuba tetutegeera kola nnyo ensobi mukaddeko okuyima awo kasita oyima tokyategeera osobola okkiriza buli kye bagamba okkiriza bukkiriza bwekyaga ate n'abakazi baatuyiga mukadde ako wagirayo ebizibu bye byonna kakati dadi wali onsuubiza essimu yange siina ate ne mami mulwadde ati kati bannange njagala nagenda ku shopping ole tewali tabu akasente okawaayo mwana tunga nninda akantu essimu tiyaddako nkwata essimu nkubako wabawo emergency wogamba nti nanyanguyira kankube kano kangu essimu emu kaba katuuse dda nagenda okukuba nga ngamba bannange nga ndi Masaka siinawo mpoze enkya ati yandigambye nafudde naye bannaye nga opulaninze olina omuyimo gwawe nazo kyabitegeereze bwonna oyigira oyagala kwabika nga nkubira omulala wange oli otya gyebaleka obukyayi bwaki mwokyaye olwo akamujjukira mbu akukyaye naye senga oli yali azza tewanjukidde mbu akukyaye abasajja muli bazibu buli bwanjagala kulabako nange simanya ate nagenze mami mulwadde nagenze mukyalo nkomawo ku Lwakutaano neŋŋamba kiki kino owulira ofa tokyabitegeera wange akantu kandeega oluvannyuma lw'okundeega noonyezaawo amazzi aganyogoga ennyo bagamba onywa amazzi aganyogoga ennyo okakkanyako omubiri ne guli fureshinga nekkakkana nengenda neeyira ku mazzi nentereera nenzira wali eri kaakati okuva ku olwo seeteekateeka omuntu nga tannatuuka amala kutuuka bino ebyagambye nzija weteekateeka ng'ofuna akasabbuuni
Omwana abaganye okujja bogenda kukola ki? Sabuni ako kataasizza abantu. Abantu bekubya ddala akasabuni mu Kampala wano. Abantu bakekubya ddala kati oli muzannyo. Kannemera ddala. Baana bagamba balidde wano bikyalo byonna ebyamaanyi babimazeewo. Buli gwolaba gweweegomba ffe twamulya dda. Okirengera ku TV twakaliva nga twava kasabuni twadda ku magi kaji ku njuba. Enjuba ate eyo ndala nnyo. Masavu. Ebyanguya ebyegira bweti. Enjuba eseereza. Kati tujuvaayo nga ffe twava dda kasabuni kakwokera bwereere. Naye enjuba ogira bugizibu oti. Nga twadda kaji. Wangi. Nga we twadda awo. Temukyerega. Okulaba naye olisusa okuwunya. Twadda ku ovakedo. Okula kyengedde. Tunga mukyongeddemu ebirungo. Okula kyova kyengedde. Ojjamu kisigo. Ojjamu kisigo ng'otwala bwoti. Ng'otandika emirimu. Ovakedo abimalanga. Ng'oyagala. Ngoddako kati leero minaani. Kabaka weweera kati kovakedo. Obutotegeera naye ng'abaana batukoze ebintu naye namulaba yali awo akusaba ennaka waabwe kati yali birthday yali etuuse yali ya mumeeya awo kati naye sina bulungi ssente mu wiiki mwali birthday naye omutwala ejjinja mukatuka agenda ejjinja ne bakyalibo nga bataano kwe tetwalaganga nga jinja ekyali y'amaanyi awo kati birthday tuka nga lwakusatu muga naye sina ssente but you can go let's postpone we celebrate on Friday paako Sunday ejjinja omwala ng'akibayinga kati wa mikwano gye gyamugamba mboyo musiru muveeko talina ssente biki musiru omwana nga mpeeza message you don't mess my love me you don't want to celebrate me biki oli musiru omwana ngenda okulaba nga nvuma takusitasa nataddeyo simanya abasajja amusamu we have to date you naye muli basiru nga nangira nga nsirika naye ng'omwana oyo ekisa twalina iPhone 8 yali y'amaanyi kale namuwa iPhone 7 nga zina 8 plus yalina iPhone 7 nga gye namuwa namusanga yalina akamuka lyakwata bakayitanganya oba Docomo oba Exxon Xperia one of the two nga kakwata nenkamujja nemuwa iPhone nga era mbasaako be bonna bwe baali ku first year yalina iPhone nga ne iCloud yagimukuliyetingira kati omwana anvuma ampulira obusungu anangidde awo na week namba gyavuma ku status nenjukira mbu iCloud nze yakola ki yagikuliyetinga mga can we meet nga jabulu ngamba twagenda kwa Bani Pizza wande gata Bani Pizza abe makera abavu tuli awo kwa Bani Pizza tugenda nga jema first time with the phone bichi nga mpe simu kwata bulongi simu nga njya mu iCloud na simu njitwala tamga nawe yuko your friends bakuwe simu sagala kummanyira baka champanda olusu I was kidding you know I was misled my friend told me bichi nakubinga ne kugamba we are supposed to go on Sunday kwenzi maso nokola ki nomvuma kandi enkiga ekyo mu relationship yonna don't overplay your role tosuka tofuka tata wa muwala obuvunaanyizibwa bwonna kuwetika don't play as bandirolo ng'oli ku boyfriend level omanyi otumiikiriza abavubuka onyuma nomukakasa omugulidde essimu awo talina gikusaba n'omulagamba omwagala n'omugulira essimu awo kati buli Friday nja kuwangayo ekyabiri weeyama naye ng'omwana takola ki ate nga kati tukagamba esaabi kutuma obinkola ate nga mutuufu byeyama so byonna tukola nga tuli mulaavu oyimye otandise okwesuubiza overplay yolo tosukka nnyo gwekola kyokka kyosoboddeko kisoboka ekiri nga boyfriend kyakola boyfriend yakola ki boyfriend abipinga yes boyfriend abipinga fatuna relationship we Kampala bonna nga bali kutugabane kituufu tulina kapo mu Kampala nga nyaa kwesa layika bwe kiri bonna nga beoza zikomi baka nje naliko nyumba nga ali ku kizimba zeggula simu nanyiga komi baka smart star smart bichi nga wali babinyiga oli nafuna komi baka nga taba na airtime kati oli nangamba so compare ebitano ku simu njagala kugula minutes malanga njagala kugula SMS ninga ategeera omuki omuntu we era nga bwaba ku SMS nga agula zibaba 10 za nusu 5 nga beeweereza batextinga bakozesa text yes iba relationship jeziri mu Kampala relationship nga mwena mukaba oli akaba no bwasinda antwali mu relationship no gamba omala bannange sinalya kwe nga tonnalya nze natera kufa nenga muli mulaavu nga muli mukwesindira nga muli mulaavu nga ono ayayuya oli bwakaba yono bwakaba yo oli bwakaba so
tuyige tumanye mtuka kwa relationship bingi bye tukola ate amufa abyereta n'ogamba kale teyandibadde ye kubye namukolera nenga yabikutuma ositegeera naye twagamba ffe we overprayed our laws in people's lives so treat people the way they treat you n'abanga omuntu omwagala tosukka kati aba mu relationship nga they love you too nga they don't love you they love you too omala kwogera I love you daga I love you too I miss you too kati bali mu relationship ze Kampala nga bali mu I love you too bali mu zitu batambulira mu zitu osoka kikola n'akikola osoka I love you too I miss you too abwala bagwa mukwano n'omuntu nga tamwagala nabira ulina ganti yambwe akiri mu Kampala kati abala banoonya ssente nanga abalamba likomendinga tobanya musajja mbo okuba omwagala because look at your background yo abamwe muli baavu oli mwala mulungi Allah akusaasidde ate ofunye boyfriend mba atuusa ku ntiko n'ogaana abalina ssente kikyamu nze sobola kulikomenyenga sister wange alemere katajja akaavu andike kamalako kamutuusa ku ntiko nedda agume ajja gyetuusaako tujja kugula dirudo ate tusekeeko tujja kugula Bible ate entiko eyamba ki enentiko erimu mwene bintu byamwe byabaavu musima abantu tuusa ku ntiko ssente yetuusa ku ntiko omalira ku ssente etuusa ku ntiko twetuna omwana omukristo gange nakukera kankereko ekye ku transport ojje ajja oleda aliwo ekyenna nga yeetegese ddanga temukola romance teri ajja yeetegese dda ngeyeetegese dda kati ssente yentiko si bino mbwaya nakanyudde amaaso ndo biki ate kimanyi nti omukazi alekawo omusajja nga alina ssente amuwa buli kimu n'anoonya kana akaava ekyo Kinigeria mwakula mulaba ebinigeria ebintu byakyuka kati olaba Trump tena ssente oli mwavu naye noba nga olina formatic ozaala n'abalongo bakufaanana wadde omala mu sekendi bbiri batya ozaala abalongo nga bakufa taliyo ebyalubbobo so n'abagagga abasimba eviivi ekyo mbyogerera eno mb'omwavu yasimba eviivi kati kankubuulire research eraga abasajja abaavu basinga obutamanya sex abavubuka abaavu tebamanyi sex one abali kumwala nga bajangaya kujja atiseze ngenda okumuwa ekyumazisa mangu ebirowoozo taconcentratinga nga n'okuyimuka obuyimusa afuna adi time n'omusajja omukaga olugambo gakunsanga wa 4 points room 4 yaba yeetegesedde omusanga yagudde dde bwati tebalina budde kati gwe abaavu tebamanyi kwegatta tebakuyimba mu abaavu basimba abaavu bebasinga obutaba n'amaanyi ga kisajja abaavu aba atambula bwati kwikiro ngemuza message please pay your loan before ennaku ziwedde kaneeraliikirira baagala mitwalo 10 bagakunzamu amagoba ga 2%. Ositegeera kati akulimba ekyo omuntu yenna omuwala ng'oliyo twesiba ku musajja munange omusajja ntuusa ku ntikko ssente yetuusa ku ntikko ssente ejja kutuusa ku ntikko muve mu ebyesirusiru ebyo omusajja ne bw'aba tamalako ng'alina ssente beera abajja kumalako nga tamalako atya kitegeeza abasajja tunonye ssente ffe tulina abakazi abajja oggula eddagala naggamba ng'agulya bbayo eddagala nakali naagala omusajja oyo nga na inchi 2 nga mpulyanga ziri inchi 7 n'omukazi ng'akwagadde n'inchi 2 zibanga 7 ng'akulya olinga omusuma era agamba sirabanga abantu bazibunga ggwe kati amala kukya wanaabikugamba mbwagwe wali tomalako nakumalako oba nali kuki amala kukya wanaabigamba basajja benaalinga kugamala mu ddakiika 2 luga namalanga mu 2 naye nga lyagamba nange ondwako nnyo olwawo okumala naye nga lyebbanga tuufu lyalibedde ki ebbanga omusajja amalako ye alibedde atambula ddakiika mmeka omulala ne wamala mu sekendi 3 oba 2 kasita asigala nga awangira muli ng'agenda mu maaso ekyobutamalako abakazi bakifudde kyakulwanyisa nabo tebamalaako kati sosate erina obuzibu bumu tulemeddwa okujaji okwetunira abakazi nakenya okwereflectinga bwentu tukissa ku basajja omusajja alina okukunoonya singa otuuka ku ntikko tamalaako omusajja omukazi waatamala yalemeddwa okunoonya kati nga nkunoonyeza ki toliiwaawo n'abakazi nabo bayize waliwo abatamalaako nebo tebakyogerako waliwo n'abakazi abakalu bannabukalu be bangi waliwo ba extra large kanayagala omumazise nga muwulenge
omala kuzibira bwoti nolowolezaako mulala akawalako kali akalungi kewali akakuwa ne kannabwami nomalira ku kalala kati n'olyo naye ng'obwongo bwonna buli ku nnabwami abanyabuti balina maani nga takimanyi naye kati bakazi bomanyi tebeetunuulira mbu nze ndi ntya cause people yeebakawebasaawo and you expect a man to do all the work. It's a two-way thing. 50-50. Nange nnoonyaako omusajja. Nange nnoonya. Nfuuko matu. Okitegeera ekintu ngeko. Naye kati omukazi naddaawo tamalaako. Naawe tomalaako ddiya. Kuba naawe tokoze ky'olina kukola. Bwekiri. Temwefaako ebirungo tewali. Ali awo yenna tana kyamanyi alina kyamanyi. Oya ofaako. Olugira nti omusajja tamalaako. Kati mmaleko onyanga tompa molaalo. Abakazi nammwe mweddeko ensonga eyo nkulu nnyo. Bw'aba tonagaba musajja nti tamalaako sooka weebuze ggwe gw'oyimiridde otya ggwe kennyini. Kuba society etadde ku basajja omusajja ne wamala olaba omusajja okuzaala abaana ne mu ddakiika emu azaala abalongo. Yes. Abazaala. Naye kati emagamba wakati waliwo abakazi nga bo tebaagala bate nga badde bakiŋŋamba zinalinnya nga kyalo nga baŋŋamba kife abakazi baffe tebaagala tulwako yaaga ddakiika 7 n'oliyo kati buno obwana obukulenge busumayya kaagala essaawa nnamba bwatayisa ntu yobwezi timuyakola bwekati obadde onzise tekawulira mbu okatwalidde kaagala okawujja abaana baize forex trading abawala kati abala babeetinga atya Mama ali ku live score alaba omupiira amajuje ganyo ttiba gw'omuliko ukimanyi wali abakazi abasiba kati abala babetingira ddala bagabana ezi odds nti omukazi asiba ku papula nze mbayina bagabana amakoona kwata munana mumusonga ngali ku mbalaasi ayanza abo mbagala nnyabo oyaba mugezi munno kati omuntu anobbanga temwera naye nga mwagalanya nga temwera nga muni ekibagatta langa mwine ekibagatta kyalo omukazi asiba ku papula taba nze mba mwagala tukaba bafenna mu nnyumba kumusanga ali mu kutiikinga mbafaaganya okutebaga batukubye kikinkoze kati agaba tonkwatako naye tonkwako muba muwangaala nze mba mwagala oyo omukazi anywenyaga n'omukazi abeetinga babakola amakona teguba musege ate bebasinga okuba loyo abo abakazi abanywenjagawo baba loyo nnyo abakazi abalasita abo yes ye bwakwagala akwagalira ddala tomukozesa nsobi tomukozesa kyatayagala buli muntu nandifunyeyo omukazi nga mulasita bebasinga obwakabi nga muyaye tomalaga mulimba baba bamalayo okufa obufi bamaani nnyo eyo nsonga nkulu nnyo mufunye okubakyala abalasita kale tukyagenda mu maaso mwebale nnyo mwebali eddala abatulaba ku mukutu gwaffe ogwa Nsagge Media yes wetubeera tuli mu kibozibozi ndine Shalom 256 twebaza abasponsa baffe abalungi abatuteekamu kasente mwebalire ddala bannaffe aba Hope General Way abano basangibwa Kawuku balina buli kizimbisibwa ekyomulembe ate ng'osobola okugulawo akawunti n'oteekayo akasenteko ofunayo 10 ng'oteekayo ofunayo 2 ng'oteekayo ogenda okunzika ng'ennyumba ewedde nga totegedde Hope General Way abasangibwa Kawuku bakubireko esimu ze zolengerawo bajja kubeera bakuyambako Stream Live Avenue bano bakwata videos ez'ennyimba mikolo bakola obulango bonna audio video bonna bwa buli kika balina tiimu ey'abakugu osobola okubeera nga ate nabo obatuukirira wali ku Stream Live Avenue babeerawo okulaba ng'ensonga zonna zitambula bulungi biva organic natural products basangibwawo Mengo opposite Masengera Dr. Kisenjobe ajjanjabisa Butonde kaweka pukolo ka basajja abatawangala mu kisaawe olufune bugumu kambaye namba ya biva ebugumu olufune bugumu bwoti nga yagenza okuddamu nga biganye tuswadde ekimala abasajja agamba mu nkoyo okuswala bakusimu eno 0752 60 24 27 biva tangibwa Mengo opposite Masengere bayine eddagala ddungi teririmu chemicals ajjanjabisa Butonde na mmere ne bakuwa eddagala n'owona buli kirwadde kyonna ekikutawaanya kubira Dr. Senjobe omugambe dokita nina obuzibu bwe buti ne bwe buti ajja kujjanjaba ate era oleme kubeera nga waliwo eddagala libakuwa ate ne likwongera birwadde ebirala ate kati ngaga kaya katomize vayagula walwadde akataago kalwadde ate ensigo zalwadde nedda yeesonyiwa ebyo wekwate Biva Organic
bagenda kubeera nga bakuyambako okubeera ng'obeera omulamu. Buli kimu kyonna osobola okituukako ng'oli mulamu. Kale obulamu kikulu nnyo. eSounds eno ne sound empya mu kibuga Kampala bakola ku mikolo gyonna ate era nga tugenda gikozesa nabweru mu kisaawe nga 28 ogw'omukaaga. Abo nabo balungi nnyo gwalina omukolo gwonna graduation, kwanjula, mbaga, abeekwate bannaffe aba eSounds bajja kubeera ng'ekintu bakikwasaganyiza bulungi nnyo nnyini ddala. Abagomba East omwana waffe Mary Flavia Namulindwa abagamba nti temuva ku nsonga. Kirungi nnyo okulonda omuntu ng'alina okulumirirwa ekitundu kyammwe gy'ava wazaaliddwa akwatibwa ensonyi obutabakola kuba ate waziikibwa. Yes. Kati londa omuntu ng'alumirirwa ekitundu tagenda kujja kubba kudduka kulyamu buli agende agenda bakolera bulungi nnyo mu mwakalulu ate ng'ali Namulindwa process vote agenda kubeera ng'abakolera Mary Flavia Namulindwa mu mwakalulu ensonga zibeere nga zitambula bulungi nnyo nnyini ddala. Banaffe aba Newman's Crisps bano babumpaki abalina obumpaki kwegayagayakawo mpolampola onyuse oli mu jaamu gayako mpolampola kintu kibeere nga kitambulira ddala. Esande Yanga Auto Parts bali wa Kiseka balina buli sipeya omulungi ddala. Abantu abasinga obungi tuba n'emmotoka naye ekizitulemesa sipeya bamakanika akuteera mu kikadde akati ensonga yaweddewo bakubira essimu bagambe nti njagala sekabuzooba kikabu ekiti ndi wano ewaka wange bazikuleetere ewakaawo kubire makanika mugaye jangu oziteeremu wano njagala akasaanyi ate obusaanyi bannange obusaanyi bwaliya butundanga keeki batubba obusaanyi ne kuwoshimba butubbako batubba obusaanyi era bannange akasaanyi beera mwegenjereza kati spray n'omulungi waali ali Japan used waali spray omupya yenna buli kika kya mmotoka zino entono waali oyinza okuba emmotoka yo ekyamuka asooka zikubye bushi bigulu buleki byonna bakubire kuheza essimu z'olengerawo S&A Yanga Auto Parts basangibwa wa Kiseka. Abaana ab'obuwala beegulidde erinnya okubba abasajja buno obukyalo obwebweru. Kiki ekyenjawulo kye bakola abakyala b'ewaka kye batakola ekireetera omusajja okugenda n'atadda naye ng'omukyala ewaka wina nga mulungi alina buli kimu era wagenda omuwasa nga yuuyo naye kiki ekituukawo omusajja ekituuka okumuleetera ogamba waayi kali akaana alina kyekakola ekyenjawulo bannange ogenda okuvaayo ng'obuli oteewulukuse obwana obwo obw'ebbali obwo. Aba tulina challenge abasajja njala ffe abafumbo ng'omukazi w'omuteeka ewaka alowooza amaze ate n'amala azaala gugula asala kwesulayo gwa naggamba kati atuuka katala buli obwala buno tuba kuno obudde weebuti buli obwa buganji no saa 10 mu kitundu akakuweerezaako akafaananyi how is your day akakuweereza yes waliwo akaali mpeereza kati bano abala abasinga bamuta basadi chick bali creative nnyo. Manya omusajja etimba ku side chick mukazi wo waka ye weakness gyaba alina kye kimutwala eri tubeera no kusibwa omukazi n'akuweereza bbi w'omwana buuza omusawo uno bbi wa green amukuweereza kamukuweereze uyo bbi wa green w'omwana nkugamba omwana mulwadde oli eyo tompeereza ssente. Imagine oli mu David no boti mu kamera omukazi n'akuweereza bbi uyo ali mu obuwuka mweze omusawo omubuuze ati appetite egenda kuvaawa osegeera nodde waka ng'ali mu kasonda aliwo pampa agizinza agitadde wali kati gundi y'omwana poti ekyali wali yatadde wansi wa dining yagyerabiddeyo ennyumba yonna ewunya omusulo ennyumba ewunya omusulo babanyamu mulina abaana naye side chick kyasinga okusinga buyonjo kayonjo kakimanyi ekikujja eri butaba na mirembe tekalina mwana aleekaana kuba abasajja chick asinga tebazaala lwaki side chick ng'ozadde bofusa second wife ko kaliwo mu happiness kuwa ssanyu ng'ofunyeyo akasente jangu tunywemu nkuwe kampani kyekibo kye baliko basajja chick kuwa kampani tebazaala akasitoza bofusa second wife you cease to be a side chick the moment kasitozaala oba second wife ate kati omusajja ajja afunayo side chick ate atannazaala ataka amuleekaanyiza baana ajanaawummulira kyova basajja tokola ensobi n'ozaala oba ofuusa second wife
kati bana abakyala abewaka nabo bagamba nti naye bannange naffe singa naffe twali tetuzaala osoba nozani ng'okyali jjukira yennakkwanira timbagamba omuntu agenze kusaba okuloga musajja nze kenyinza omusajja nze yakwana I approached you nga sirogeddwa nenkwegaira nonnumya paka ewakkiriza paka lwaki ogenda okundoga manya waliwo ekyakyuka weetereze togenda ku musawo kubamba nyweza obufumbo bwo waliwo ekyakyuka something is not right ebyaddala olowoozaamu okudde waka Shalom onyusa okooye sajja tusiba mu kutawuka onoonya ssente eno yaku yakutaano twogera emimiro gikaze okyusangoye otegeera noddaka ng'omwana akaaba omukazi n'amutumulira lwaki okwata omukazi n'omutuka n'omulago n'omukuba ku dayiniingi n'afa n'avaawo noddeko omukazi n'akusinisa ebinnyo okitegeera naye nga osiibye n'ogata so abakazi b'abakaba ne mwetereeze okuzaala tekikufuula mbu yenkomeredde mukati omusajja omulina bajja kukulekawo n'abaana leka kulowooza nti bwewazaala njagala ojjukira ali nga baakakwanya biki byakolanga yakusinganga osiiza obwala kato kyasiiga njala osiiga na ina ebitutwa biringa ebitutwa ddira ziringa ddira ewaka ova enyo ng'olina kulukusaze noddaka mukazi nga omukazi ali muddira awunya amabeere ennyumba ewunya omusulo nakutumulira nyayimba twena wewumulirako ogenze kuwummula nabwana kakulekanira otegeera kati omwana yekigaa akanva ewaka n'afunayo Agnes ow'oku stage olutuuka atuukira Katonda kakutandikira ku mulyango fanya emisityu biki haga agikuwaddeawo emimwa awo biki byonna akuwadde Katonda asiisa eggi gwe omukazi waka bw'ofumba kiro ennyama oteekamu liita 2 ennyama n'ogifumba n'ewuga bweti ngeri ku mazzi bweti ennyama ewuga eri mu nnyanja side chick tafumba nnyama ya supu asiika busiisi si ya supu n'akuwa akanyama akasiika ak'embuzi otegeera kati n'obwongo bwonna kibagamba mbu omukazi yaloga bbawa nga bateyamuloga wabula byamukolera omusajja ne baba agamba haya kati wemba ndi wakunnyuka kansooka empita eno abajjukirawo n'ebirungi byamukolera ebirowoozo byonna biri kali bwe n'ogamba mbu teri baddogo buno obwala Cape Kamanya musajja mufumbo alina stress y'ewaka nze kambeere avenue ya happiness ye kambeere ekiwummulo nga ko newakanza kekeetonda amusole can I meet you and we talk kazi bulina keya nodda kuwewaka inzo wengabi nze naaba noba seetondera mbwa munoonyerezaako kati n'ogamba onampisa embwa n'onampita bebi ngendewa Shalom obukazi bulina keya waliwo nefunvubiridde ennaku zino kati kyekibakuumya abo ye amanya ye kati buli mukasa kiki akimanya omukazi wewaka wiikide nti omusajja atuuka n'ageeyeza mukazi we side chick kale omunyo tabikola ne side chick aba akuvuma byakuweereza ng'omukazi waka mu message kyova olaba okala kyova olaba okola bwoti kyova olaba okola bwoti ne weebuuza abijjawa baawo yabigamba side chick abakyala abeeka bo bagenda ne balowooza mbu ebyo tetubyagala tubyetaaga kankubuulire gwe omukazi omufumbe waka kyonna kyotakola waliyo akikola ku bbaawo ng'ate bbaawo akyagala nnyo ate ng'akyagala nnyo tuweereze ku nudes naye bbaawo tayazaala n'abeerawo omugongo gumyansa gufuwa bannange omugongo ebinywa bunwe kakati omusajja kola nnyo emirimu mingi side chick tabeera na bunwe takaaba nakanyama yaba ready tebagenda na mu nsonga bebi yawa nze simanyi bonna wogendera omwana abamulamu ninaabala bemmanyi wano e Kampala mbalinako n'amannya tebagendako mu nsonga bamukubira essimu abaawo tebalwala bazigema simanyi abaana oba kikola batya oba bala bagema ensonga toyina bali mukubira essimu nagandi mu nsonga ye aba ali ku business because she means business balina empekeze bamira talwala aba mu business kati gwe ow'ewaka weeyonjeyonje bane abakazi baka mubeere bayonjo naaba bw'omanya mbu akomasa 12 banga omaze okunaaba wekuba akazi wekuba akawoowo wona obwobwo mu buliri mubugule nzire waka mbe n'ensonga ensikiriza okudda ewaka naye n'ofumba ekyennyanja nga kinywa bwekiki nga kikaludde amaaso otaddemu ekirungo eki munnyo kyoyagala nze ndye nkwebaze naye nga side chick ye ajja kifumba agenda oteekamu supu aliwe nga kiri bwekiki yawo konna kawooma loga omukazi wafumba atya so abakazi abakala naye mwetereeze tubasaba busabi tetwagala kwenda mwetereeze weewaawo kale bannaffe twagala kuwunzikira wano olunaku olwaleero
tujja kubeera tukwatagana mpolampola ne Shalom 256 tunyumyamu tubeera mu kibooziboozi wano nawali ate nga bitwogerako bye bwambo tutambuliramu. Mwebale nnyo, mwebali eddala okutulaba. Tujja kubeera tuddamu nga tunyumya emboozi efaanaganako bwetyo. Tova ku Nsasage Media ovaako laga wa onoonya ki? Subscribe kuzungazunga.